abatsenda ula yategeza nti we machinde jaina kaduka kengwe chwanga akula ne mirimu gyo kusaula yatasidwa polisi ekamengo na wabuka wala babiri okuli Godfrey Semanda ne Kenneth Jumba abadde bamba ku mbufere buno bano polisi okubazundikiriza bade bakunganyiza batuze ku kyalo kikunyu ekamengo mu Mpigi era nga balina ogumu ku mizigo gw'enju za Daudi Ntale gwafudde sabo. Senda ulabakira yagula yambadde galubindi katina gwe kwika fesi natayina kabonero ko nakala gantu musawo wachi nansi kino kyalitaba mu kubatuzo kubabusabusa ne batanga okwegunga nti afurume kubanga si musawo era tasula kuwata mayembe era wana wade beeyita abasawo bayagadde okudduka naye poliisi yabaganyiza. Senda ulabwatuse ku poliisi embeera emuyinze era n'asaba okusooka okutwalibwako mu kaabuyonjo kubanga abadde aguddemu ekidumusi. Senda ula ne banne balinze okuggulwako emisango gy'obufere. Akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Mama Fina azaalabula bannayuganda ku beeyita abasawo b'ekinnansi naye nga bafere. Omusirikale tasobola kukola ki?